The Newsroom, where untold story is revealed. Omanyi abaganda bagamba obulimba bwe busooka naye ate era gye bikomekereza ng'ate n'amazima gamaze okubanga gazuuka ate era ne gavaayo. Ebya Byebekel ne His Excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ne bakyala baabwe Zwera Koteka Babulaitungo Kyagulanyi bibino biranze amazima gagenze maaso n'okubanga gavaayo. Wabula njagala nsooke nkuwe video. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigala we wasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Njagala nsooke nkuwe video ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Byebekel owulirize. Kakati nno bano baddeko Bride and Groom. Omukolo guno ne batuuka mu section eya question and answer QA. Ono nno Bebekulu we yabamubuuliza kiki ekyamwawula ne Bobi Wine era n'obukyayi bwamuyinako obwo obutakoma. Bibi ne bigambo byayayanukudde. Kyokka ngenda kubanga nkuleetera byobadde naawe tomanyi omanye amazima amatuufu nawa ebintu bino gye byatandikira era luddawa gye byava. Nze Deni tuli ku Beyond the Newsroom where the untold story is revealed era nkusaba n'obwombeefu bw'ekika ekyawaggulu. Video soko gyempera like bw'ogiwa like ojaba nkoze bulungi nnyo nnyini ddala. Video yaffe gyatambulira ddala etuuke ku buli sekinomu ate era mu ngeri emu njagala okubeera nga nkusaba gwe muganda wange yangoberera nga gwe mulundi gwo ogusosola ba video zaffe obeere nga osubscribinga okone mukade okaje personalize okateeke mu all osobola okufuna notification ku mboozi zonna ze tuteekayo ku mukotu guno obeere nga ate tozisubwa yadde akamu n'akeddagala. Awo wennyini njagala onzikirize tutandikire ne wano ku video eno eya Byebekel mpanvu muko tugenda giwamuko kadde katini tugiwulirize. Bobi yanova naddukire wange waka Bobi namunoonya nga tamanyi gyali kuba bwe yanova nga yajjanga wange nga nze bwajja ngamba ono kakanya omuntu making sure addayo nga Babi addayo. Zwera yali si munobinobi mufumbi mulungi naye olunaku lwe yanova gambula naye nange namanya nti ninakubira ani Babi. Nange nakwata essimu nga nkubira ani Babi namuganyamba omukazi akoze eki agenze. Nga ngamba kale ngenda kwogera naye ngenda kuddira. Kati ndoza Bobi wadde awaka Babi amugambako nti wange eriwo ekiwatule gyawonye. Zwena akoze eki agenze. Kati nze nsuubira simu ya Babi kunkubira kunga nti njogedde ne Bobi. Bobi yankubira essimu nendowooza nti babikozeeko nendreceiving essimu. Bwe ndreceiving gwe mwana kyali gwe gwani akubira mukazi wange essimu. Ye yakutumya okwenda. Nali ku ssimu eyo. Nenjireka nayogera buli kimu nga bwe yali ayagala okukyogera n'okumpisaamu amaaso. Naye jjukira nti ku ssaawa eyo nga nze mbala mirundi emeka mukyala we gye yanova nga ajjawa ewange nga muzzaayo. Oluusi bannayuganda mubeera mwagala nnyo okudiginga amazima gye muba mwagala okugajja. Kati leero nga bawala naye nakyala omwana oyo era nze bebe leero nkibagambye bino ebya musiki ebyo nga nkukyayiraki ebyo amaloboozi gano agaggwawo enkya neggulu naye okusinziira ku bye nali nkoledde omulenzi oyo ku nsonga yey'amaka agange ne bw'ataali bikoze ne bwe bataali ku byessimu yali talina kujja kwogera nange mu kutu kumbooza nti lwaki nkubira ani mukyalo ate nga ye yaŋŋambanga nti agenze nze ngeno ŋŋamba zwena sisiitira omuntu akole ki addeyo
abantu babi. Abantu babi bigambo bya big size Biebekol. Kakati no wano wembadde nnindira okuwulira ebigambo ng'ebi bibiri. Inti Babi bwe yanobanga Bobby yakubiranga Zwena essimu n'agamba Zwena nti Zwena yogera n'omukyalo oyo akomewo. Nga Bebekul bwe yakola. Wano no mu Buganda tulina ebintu bye tutakola. Ekimu ku kyo ne bw'obanga olina mukwano gwo nga mukolagana nnyo nnyini ddala, tolina lukusa lukwasa kukubira mukyala wooli kukwata ssimu n'ogenda maaso n'okubeera ng'omukubira osobola okubeera ng'omugamba nti kino ne kino ne kino ne kino. Wabula singa oli aba mukwano gwo ogenda n'omusinkano oba n'okubira ye yennyini n'omugamba naye yogerako kko ne mukyala wo, at least bo bwe bali abakyala bajja kusobola okubeera nga bategeragana boogereko ku nsonga eno n'eno. Oba si ekyo mu bufumbo bwonna omuntu wanobereewo omuntu aba asuubidde nti omuntu oyo ye solution egenda okubeera nga oba oli awo basobola okubeera nga batereeza ebyo ebikyankalanye oba ebiganye. Kiki kye bakola mu byonna Zwena okubeera ewa Bobi Wine? Kiki ekituufu kyeyandikoze Biebekol? Kwe kubeera nga akubira kyaliwe Bobi Wine n'asuka n'amugamba omanyi blaza madde kino n'ekino n'ekino kyabadde obwekiti ne bwekiti, ng'abasajja ne basalira wamu amagezi nagana naye kati omanyi kyangwa omukyalo omuno ne twogeremuko ensonga zikole ki zigwe. Ne bamutuuza kubanga ne Zwena ekyamunobya olwo gwe mugamba nti ddayo kiba tekiweddeewo, wabula okutuula ne mugonjoola ensonga ekyo nno kye kimalawo obumulumulu obubeera mu masekkati gammwe. Wabula kino nno agenda okwogera bino ngenda bawala nga maaso awo nkuwa video eyogera ku ngeri ki Zwena gye yanoberamu ewa Bobi Wine okumala omwezi mulamba lweddu, era ng'omwezi mulamba gwe yamala eyo mwatu Bobi Wine gwayisa mubi ennyo nnyini ddala. Yatuukanga ne Zwena bw'aba agenda okushopinga n'okugula engoye bambi n'agenda agulira ku Zwena engoye ez'okwambala kubanga oli munnange yali munywanyira nga bamukwano nfanfeewe. Kakati ng'ekituuse ku ono oba oli awo bwe kityo. Kakati bw'owuliriza statements ze ekitegeeza bambi Zwena mu bufumbi bwe oba obugubi ennyo ye mukyala eyatuulanga wansi nakkakkana n'awuliriza newankubadde ng'omwami yakolanga effujjo n'ayenda kubanga atugamye mu Bobi yamukubira essimu n'amugamba nti gwe mwana kakati kyogamba mukazi wange yakutumye ogenda oyende okubira otya mukazi wange essimu. It means omusajja ono yalina akazaako nga kangi nnyo era tetuyinza munenya nnyo kiri awo nga bw'omanyi obulamu obw'ekivubuka era obw'aba celebrity nga bwe buba oluusi erinnya n'ensimbi bikutuma nnyo okola ebintu ebingi. Tetujja kwerabira nti ne mutabani we omukulu first born agamba muzaala mu mukozi nga bamuyitaani ye byalugaba harani byalugaba ne King Saha byebyo byamukubamu akayimba omujerega buli lunaku. Omuntu wakolera ekyo oba oli awo obangako kwoteeka quotations bwe buti kulinnya eryo. But to leave that aside, musajja mukulu ono Biebekol agamba nti yakyawa nnyo Bobi Wine olw'ensonga teyandimuzeemu bino just okukuba kwagala nnyo okwewa ekitiibwa n'engeri ya obwa boss naye nga mulimu ebintu ebimu ekyamazima amatuufu bye tukola mu bumenyi mu butamanya oba mu bumenyi bw'amateeka. Mu ngeri ki omufumbo yenna waaba ne bw'oba oyina mukwano gwo nga yawasizza bw'oba luli obadde ojja kateni n'okuba nkube n'oyingira ku luno otandika okukonkona era wootuukirawo ne bagamba taliiwo luli eyalinga atuula nga munywanyi otambula butambuzi n'ogenda kubanga tolina mboozi gy'ogenda kunyumya na mukyala wa munno. Oba oli awo gwe gwe bavunaana ogw'obwenzi ate okubire mukyala wange nze mbeera ntya on safe side nti ye gwe otayagala kwendako. Omusajja yenna ewaba musajja bayiza waba musajja tuli bwe tuti buli omu omanya kyaliwo era bw'omala okumanya kyaliwo bw'olaba atandise okubira mukyala w'essimu wescam n'ogamba olaba yakola bw'ati ku mukajjuma n'akola bw'ati ku ka Alex ate owange. So kakati that kind of insecurity tubeera nayo mu mutima era teriyo omusajja yenna anyumirwa nnyo kulaba mukwano gwe ng'azigatta nnyo ne mukazi we okusukuluma ku ye.
Kyova olaba abasajja bangi bwe baba bakola ebyabwe ebikolobero by'ebibakulu babwenzo baki agamba dereva sigala wano ye ne yeeyongerayo. Era baddereva abasinga be bakyasinze okwagala bakabakama baabwe kubanga baba bamanyi ebyama by'ababosi bingi. Kakati gwe bw'okeera ku makya nti mukazi wano bedde ewange ekitegeeza omukyala babi bamala tuula ne Bobby ne baogerezeganya era ne bakkiriziganya okubeera nga oba oli tukiyita kubudanya omuntu okusiikinga obubudamu ne bamubudamya ewaabwe. Kitegeeza omwami gwe wali olina okukubira oyogere naye ate ekirungi nga mukwano gwo musobole okuba nga mutuula mu nsonga muzisorting. So mu kukyawa Bobby Wine yayogera nekye yakola kyekyali ekituufu 100%, wabula gwe eyakola ekikyamu ate era gwe eyasinga okukyawa ennyo olw'ensonga kyewali okoze tekyali kituufu okukubira mukazi w'oli. Olaba nze nakyali wange yagenda okudetinga omuwala nga omuwala mukwano gwange kasita mala okumanya nti beeyagala nnyo ngamba ono omukyala engeri gyankubira ennyo essimu ne muga do you know what oli mukyala wa kyali wange. So I think tusaleko communication ne mukutulako recently namubroking nga n'enamba nenjideletinga tekyalina kyerina kunkolera. Lwaki oli ajja kufilinga that kind of insecure agambe essaawa yonna omukyala bamubuulira n'ebikolwa bye nakoze. Kakati gwe oyinza otya okutuuka ku seri kubira mukazi w'oli mbwayogere ne mukazi wo akomewo. Wamma wano wenkutegereza nti bibino ebituufu era njagala nkuwe video eno obiwulirize ebyo nno biki ebyaliwo ate nkwongere ne ka video akalala. Tuli ku BTN Media Beyond the newsroom where the untold story is revealed. Soko ulirize. Lwairo bino kambi ogera okuyamba ku Bobby Wine kubanga tagenda bigamba Bebe Cool ate nga naliwo ng'ate byaddala. Bebe Cool wagaye Bobby Wine mulalu naye ate oli kisiru nnyo olw'ensonga mugenda tusalirawo nno oba onaddamu okwogera oba taddamu asirikira eddala. Omwami ono Bebe Cool yayimba akayimba agenze mukazi we yanoba naye mukazi we bwe yanoba yanobera wa Bobby Wine emagere. Yamalayo omwezi mulamba yamuliisa yamugulira engoye yamunywesa. Bebe Cool teyeebazanga aye teyazisasula. Olwaleero luno gwayita omulalu njagala kubuuza Bebe Cool oba nammwe abatulaba muka Bebe Cool talina kika kye talina bantu be talina bazadde be lwaki yanobera emagere n'ekirala ekyenjawulo ekyewuunyisa musajja ono singa asirikira ddala. Muka Bobby Wine bwe yabanga agenda okutambula ng'agenda mu shopping n'akubira bbaawe essimu ndi mugenda ku Garden City ku shopping naye naye mukwano gwange njagala mugulireyo ku ngoye. Bobby Wine ng'agamba kiryokke tewali buzibu n'amugulira engoye n'amuliisa omwami omukyalo oyo yanoba n'abaana aba basatu. Olwaleero Bebe Cool yagamba Bobby Wine mulalu kimala ekyo kati mutusalirewo. Gwe Sendi wagambye akayimba tekakunyumira tekakunyumira kati Sendi kankuweemu naawe katono nnyo olaba emyaka gy'olimu n'alisuubidde okuba nti emyaka Kabaya akugambye nti kakati munywanyi essaawa eno batusalirewo kugwe kyolowooza gw'omulowooza ani omutuufu era ani eyali omusobya okusinziira ku ngeri gy'owuliddemu emboozi eyo mutabani wa Bidandi ne mutabani wa Sentamu Bobby Wine. Kakati nno ebimu ku ebyo bye mbadde temumanyi mu relationship z'abagayi bano mwana tu bintu byanjawulo mukko. Soko owulirize kasooke nkuwe video eno owulirize Bebe Cool omutuufu yaliwa era n'ebintu bino nga bazaabikwata. Wuliriza wano. Wanti nze zange byange bibeerako lizo zera angamba eno simba Bobby Wine aguze escalator nina okulinyisa lefu wakasajja wengalekane bagenda wano bajja kulowooza nze kappe nentumya hama mu sente z'ennyumba zera katono anobe tuba tuli awo eza hama yasooka ne bazibba
na nina omwezi guno ekitundu okuddamu okufuna miliyoni 17 okutumya hama ey'okubiri ew'omuyindi nengitumya era netuuka ate eba tennatuuka kamiliyoni naye n'aleeta esikaleeti neŋŋamba lubazi ne mugamba olwo nti ennyumba girindeko tukyalina okukola ebizinesi erinnya lye bayita bebekuulu diigi erisooka ly'ennyumba neziddako ebyo tukoleke okisegeere naye olwo muteesa bameka wali twadde ku sayidi eyakenge kati nkuleeta ku sayidi eya bebekuulu wanga ebiseera ebyo nga oba oyagala bakusasula esente nnyingi bwozze bwofaanana bwe bakusasula ogira mu kawundo aliya omusajja akupimapima mangu n'amanya nti ono akakadde kamukolera anywako amafuta g'etaano ono tanywa amafuta mangi ono kati ofuluma emmotoka n'akupimapima obugoye naga ono ataweza emitwalo 20 ono egyo 25 bwe mwaka kadde ajja kufisa 7 ojaha gundi ogenda kuyimbira beka wewanika miliyoni 3 weyagamba nakuwaka kadde kati ngoli omuyaya ajja nejesikaledde lagadiira singa mutukubisa ebintu ebyo ajja wali digi ajja n'ekimotoka ekinene wali nga paakinga amuteesa n'omugaga y'omu lagadi miliyoni 5. So obulamu bwabwe mu mbeera eyo bwetyo mwe basobola okubutambuliza wabula mu bantu abasembayo okubeera nga oba oliawo babeera n'amaka agayimiridde ye musajja mukulu ono Bebe Cool. Bobi Wine ono mu bunaku bwe n'embeera yonna ey'okutoba gye bayitamu ne maama we omugenzi Nalunkuuma aweeka mookya yastrugglinga nnyo mu bulamu era bineeno bulijjo sister wa Bobi Wine abyogera Irene Kayemba n'ekitanda kye basooka okusulako n'omufalise yabibawa yali sister wa Irene Kayemba ng'abiwa babi oyo ne Bobi Wine era ng'afunye n'olubuto lw'omwana oyo amanyikiddwa nga Solomon. Mulambu wonna obw'okweyiya Bobi Wine mu kukwata enseenene n'ebintu ebirala byonna bye yakola yasobola okubeera nga abeera strategically ng'ali planned nnyo okulaba nga yeegattako omutindo oba kye tuyinza okuyita value addition era mu ebyo bye yakola okubeera nga asukuluma ku banne bano kwe kwanguwa okugenda mu maaso n'okubeera nga azimba bwe gye yazimba agenda okugula emagere nga kyala era ne bamwogerera nti ye tasobola Kampala ng'ono omuniga ali kiwaatule ng'akyapangisa by then nga ne musajja mukulu ono naye yali wano ye kamiliyoni wamala okuzimba ene Seguku Bobi Wine yazimbye eriko n'ono wayi kaneekwatekwate nno mbeeka akayumba kenkola ki kenzimba ye musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool. Mu bintu ebyenjawulo byakola ono agula emmotoka olinga agula beach ebusaabala ataddewo beach akoze buli kimu woya agusamato n'ebintu ebirala ebiringa ebyo ye musajja waneeno ndowooza mu ba artist abalina ettaka kati eddene ku bazimbye amayumba gaabwe gwe tugamba for residential homes ng'ali kuyiika 12 ly'ettaka ly'emagere bwe tutunulira linene ly'ebusaabala wane ku gundi One Love Beach ekerimu around 12 acres 14 something like that okusinzira ku bugazi bw'ettaka okuwayimiridde oyo ne ye Bobi Wine bw'oba omulaba ng'olowooza ssente azijje mu byabufuzi gayi yali yakola dda akasente ke ate era ng'alina omukyala omulungi omutegesi era nze nzikiriza bino nti singa Bebe Cool by the way teyalina mukyala nga Ziwena ate yandibadde mu mbeera mbi oba oliawo okusingakaawo naye kati agenze ayiga ekintu kye bayita okola investments n'atandikawo eyo gondi quarry company yakagulawo olusozi luli waneeno mu district y'Ekyankwanzi opposite egombolola lya Watuba bayitawo Masodde nga wakava booti Masodde bayitawo Masodde okuliraana n'ekyuma opposite ekyuma kya Sale ekya Kasooli then olusozi waggulu awo Bebe Cool yalugula n'akwawo ekikware station bakoba amayinja biki ebyo n'ebirala okugyamu obuyinja okola enguudo ne bafumbisa chorus n'ebirala bwe bityo so that quarry company Bebe Cool yakagikola mu biseera bino nno naye nga akasajja ko kabadde kabayitaayitako
adda. Anyway, munzikirize mbatere wano tusinkane nga Mungu akkiriza. Nze Deni Beyond the Newsroom gwe mkotu sema kutu wojje ensonga semasonga. God bless. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.